Atemwate pressure yeyongedde mu ggwanga eri Amerika oluvannyuma lwa jeno Museveni okubanga te yatuse mu ggwanga lino ate kyaddaaki balabudde bannayuganda abali mu ggwanga eri Amerika nti mwekalakaase at your own risk era mugenda kulaba ekigenda okubatuukako bano be balabudde atemwate bavudde ne bagamba ebyo mu bigambe abewammwe e Uganda wano tuli mu ggwanga eri Amerika era tugenda kwekalakaasa ate mwatu nambo mchifuwe nga mchiza munda PROJOURN media ate tubatu yingidewo okubanga tukuwa update zona zigenda maso mugwanga area Uganda eranga bulijjo kugamba subscribinga gwe omupya atene video oso kanga no jilikinga netulioka tweyongera yo tumira ku bantu yonaje musinzira munsi yona okubanga te kumukutu kwemuli atemwa tu chadachi government yegwanga area Uganda evuddeyo atemwa tu nerabula bana Uganda abasinzira mugwanga area America nadala abechibina echa opposition echa NUP ngabachigamba nti mwatu mwekalaka se na ye mugenda chifu wanga mchiza munda okuita mu envoy wano e Washington omukulu amanyiddwa nga Robbie Kakonge n'omulala official chadachi bavuddeyo ne babanga bagamba government ya America oba byo byokwerinda mu gwanga lino erya America nti waliwo kye bayita peaceful demonstrations era mugezeeko okubanga te mukumira ddala omukulembeze oyo gwe twalese nga bategeeza jeno yo edit bwabula Museveni nga bagamba nti mugezeeko mu obukumi obwetaagisa to avoid embarrassment sumenti okwewala okuswazibwa swazibwa wano era nga mumbeera eyo waliwo ne ba activists abamu abavuddeyo omukulu amanyiddwa nga Daniel Kauma yavuddeyo n'akakasa nti summit eno simbi naye ate mwatu ate sana kubanga ate okyaza dictator owa Africa omusajja amaze emyaka 40 ngafuga bantu ate nga bafugisa mukono gwa kyuma era ne bavayo ne balangira ne bagamba nti okwekalakaasa tugenda kusumulula mugia ya manyi nyo era mwetegeke nibagamba nti tulina okulabisa jeno yo weriti bwabula Museveni na yadde yonga akimanyi nti ensi ya mukowa PROJOURN media tugenda kuba tukuletera update sezo ezinaba zivude side eyo obutambi ngabe kalakasa likinga commentinga era subscribinge.